put a pause on this conversation. I have my brother Stephen Mbide, who is on standby to let us in on what the individuals of this country, the citizens of the country, think about President Museveni's swearing-in or inauguration that is taking center stage tomorrow. My brother Stephen Mbide, what are the people of this country saying about this swearing-in? Are they as excited as everyone is that I'm seeing? Yes, Your Majesty, Your Honor, we'll see who... ...there, and we know that people is swearing in just to serve the people and the country. We understand from the people on the ground what the expectations are, what they expect from the new administration when it gets into office right from tomorrow, the 12th of May. Let me speak to, first of all, the Boda Boda rider here who is in the city center. Mbulia ye, President Wanawangala ide nchia, wukulembe zewe, ye, abusubila muchi, bamisa gina kubanga londa bapia, se wasutia. This gentleman here says the issues of health should be at least a priority in his new administration. Let me also speak to some other gentlemen here in the cities. Swaba. Naam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tundi yako idi. Ah, sasa wa kujikia kwa mzee. President agenda kula ile ncha. Yes, sir. Msubiramu. Ekitofu kiri nti. Sina kye nsubira ky'amaanyi. Olw'ensonga nti nsubi kusoso okulayira. Azaalayira, era atusubiza ebintu bingi. Kyokka ku nkomerero y'ekisanja, twebuuza nti bye yalayira byebiriwa kye yasuubiza kye kiriwa n'olwekyo okulayira kwe sikulinamu makulu sikulabamu makulu ge mazima kakati naye nga wabanga wakuweereza bantu kuweereza ggwe omuntu wa wansi ekibano wadyagala bikolebweko ekituufu kiri nti bwe tusinziira nyina ebintu bibiri ekisooka ekibuga Kampala bw'obeere waffe Nakawa oba ebwayise nga tonnaba kutuuka ku Sapporo oba okyali Kampala ne bw'otuuka bw'oba onootera owootegera nti kalituse Kampala ng'otuuse ku sentimati ya Mulumba aganya enguudo baazikola ne ziwomogokamu ebituli ebinnyannya kati buli woyita owulira aganya gakubaakuba naye nga tuli mu kibuga ekikulu Kampala ekyokubiri Pulezidenti Museveni buli minisita ng'asaaviza ebisanja bibiri mbadde musaba abajjeko tulonde ku baminisita balala balina obwongo obujja kubanga bo batubaddemu naye abaana bapya baakajja batubaddemu bamanyi be twetaaga naye bali bannaffe ababadde buli kaseera banyumirwa mmoloka zaabwe naye ffe tuli eno tubonaabona ate ng'omusolo oguvamu ffe ogubasasula omusaala kugamba omukulu oyagala bikole ku byenguudo nebya okusala ku number of ministers. This gentleman here wants the number of ministers to be cut down and of course deal with the issues of infrastructure. Let me also speak to some other gentlemen. Sebo Gamotia. Sebo amannya agange nze kasaga andulu nga ndi mukulembeze ku kyalo ekimu nankulee zone 1 nga banzaala amanyi mbusujju. Okay, president alayira encya. President alayira kansoko gabaza NTV ne management yonna yakola omulimu gw'amaanyi okutulondola gye tubeera. Sa tugenda kulayira ennaku lw'enkya sijjaga nti ndi munyiivu ndi mwennyamivu naye nze mpabuwi magezi kuba ensi yange nkwatako kwa moto gye tuyina egamba fogoda ni mekantule era babeera balayira kulakana n'ensi yaabwe naye tugenze okulaba nti ebimba bivaako naye nze amagezi gemba mbadde nza pulezidenti ng'agenda kulayira olw'ennaku lw'enkya tumanye nti buli mukulembeze nekimukwatako okukulaakulanya eggwanga lyaffe atya olw'ensonga buli omuntu agenda naga nti gavumenti nolaba ne Madam Speaker Kadaga olumu agenda naga nti gavumenti kati wabeera nga ye gavumenti naye agijuliza gavumenti yaani nze nga buli muntu akole mu sekita ye eggwanga tambule kati kiki wagadde ababe nga bakolako alonze baminisita bapya babaka palamenti bajja okulayira omwezi guno kiki wagala bakole kyenjagala basookereko kiri kimu kuoka oluguudo lwaffe olw'emaanyi oluva ku ddwaliro emitiyaano ogende Busujju mpaka Gomba n'ekyokubiri twagala gavumenti ekole ekisoboka kyonna epalamenti yonna eyise amateeka amatuufu ku bantu bamufuna mpola nga ffe
tunyigirizibwa nnyo. Era nsomukulembeze w'eggwanga kyasooka okukolerako ddala y'ensonga y'abatembeyi. Management ya gavumenti tetukwatagana na gavumenti olw'ensonga ebintu byonna gavumenti bijja mu bbanga. N'ekiddako paalamenti webanga eteesa erabe nti eteesa ebigenda okuzimba eggwanga lyonna si kulwana ku nsonga zaabwe bokka. N'ekyokusatu minisita asobola kubeera minisita ng'ate mubaka wa paalamenti abantu bangi basomye. Ekyokuna minisita be minisita omubaka wa paalamenti abe mubaka wa paalamenti. Omuntu omuzi kubeera ku mirimu ebiri obudde bumulema okusaavinga ebintu ebyo. Weebale nnyo ssebo. Abantu bangi basomye. Njakuddira ojjongera ensonga endala. Kambuzeeko naye kubakulu abalala nga babiri tumalirize ensonga eno. Ssebo wasse otya? Ndi ssebo. Amanyako ssebo. Nze ssebo yatwaha. Ndaba wawesa ensawo ogenda ku lugendo. Wano wenkolera. Kati kwenkya pulezidenti ng'alayira biki by'omusuubiramu ne gavumenti y'empya? Ekintu kye nsuubira mu gavumenti eno empya era kye nandisabye pulezidenti waffe omulungi pulezidenti Museveni yandibadde addira mu kisanja kino institutions zonna ezaaliwo n'azikomyawo okugeza amasomero gandibadde gaddizibwa gavumenti naye banga ye gaddukanya okusinga okuteekako gano amasomero aga pulayiveeti gatunyigiriza nnyo mu bisale ne tufundikira ng'abaana baffe tebasomye bulungi. Ensonga ey'okubiri nze kye nsaba pulezidenti waffe omulungi agenda kulayira ababaka ba paalamenti atuyambe azzeewo ebisanja tamulimiti aleme kubeera kuba ekisanja kino nsuubira kye kigenda okuba nga kisembayo atuddizeewo tamulimiti zibeerewo fetujja kuba basanyufu ena abantu ba wansi. Okay. Thank you so much. Issues of education and restoration of term limits. Let me also speak to this gentleman, Sebo. Ogambo cha Sebo. Nze mukamange chende sa Sebo. Kiri bwechiti. Ndife mbiti wa Mbusa Simon, omuchara ya Nasali Flores. Na ye chende sa kiri bwechiti. Abakozi ba bus truck over mu park. Ne bagamba ndi buli mukozi wa bus bamukobye mu park. Tetukikola mu paaka bwe twenda ku makubo wano bagamba tuli babbi tuli bafere naye nga wano tiwaliwo mubbi yena yena bwe twagoba mu paaka ne tuda ku makubo tusala ni tiketi zaffe za basi mu bulungi era abantu ne tubasaka bulungi ku basi yagalatereza embi entambula n'enkwata y'ebyentambula mu kibuga naye nga omukulembeze w'eggwanga ye yatugoba mu mapaaka era obupande bwe buli ndi brokers teri kuingira mu park bwe twede ku makubo kuno bagamba tuli babbi nefere tubanga kuna mundu nogu batusibye nze mbadde kitalya enako asatu mulumu nga nimira government era emere gye nalima ekitalya gyeri nakavaye juzi okay, president waffe omulungi bwobanga olayira enja ndi mukonje w'ekasese sabe ekintu kimu babuloka tuleke tukole emirimu gyaffe totutambaala tetukutambaala tude mu paaka bulungi mbanyiriza nnyo aba NTV omulimu gwe mukola okutujjamu ne mutusakamu amawulire eno TV ya ggwanga era babadde tebakimanyi NTV ye namba 1 ye TV gye twasigaza emanye abanaku n'abagagga. Kakati nga ngenda ku nsonga y'omukulembeze enkya agenda kulayira naye nga ffe abantu b'owansi tulina ebibuuzo muzeeyi agenda kulayira ki olwaleero okitegeera kwegamba emirungi mingi aze alayira nibyasuubiza okukola manifacto nga tebikolebwa kati tubadde tumusaba nti ku luno bw'amala okulayira batubuulireko manifacto yaabwe bye bakozeeko nibye batakoze kuba ffe abantu b'owansi tubona tukwatibwa tusibwa kwegamba tulina ebintu bingi ebitusuubiziddwa wano twali wano ne batugamba nti 2021 tujja kulaba lwerwe ng'ekola abantu ne bagobebwako abantu ne babonaabona esaawa n'ebyuma ne babisombako esaawa ya leero bw'ogendayo kuliko nsiko twebuuza lwero eyo yabulira wa ne tuba n'ebibuuzo ebingi amalwaliro wano baatusuubiza mu kisanja ekiwe ne batugamba eddwaliro tugenda kuzimbibwa eddwaliro ly'omutima na kaakati eddwaliro ly'omutima tetulirabangako kati enaggulu wano sebo nkyakuwa ensonga zange kuba alina nsonga nyingi ate nga njagala zituuke eri eggwanga kakati
netubera ne abantu abamenyebwa enaggulu housing zezizenga zimenya nakati nze bwempulire nchanti ate abakungu bali mu kugaba ettaka eri bali mu kulyega banyamu ngaate bamenya okuzimba kibuga kyaffe abanaku kakati muzee kyembuzo ekibuzo kikyogenda okulayira ogambe eggwanga kyotagamba ngako ng'abantu bali mu kufa abantu bali mu kusibwa nibwogenda mu kkooti nibwogenda ku polisi toyambibwa alayira encya naye njagala pulezidenti atunuleko mu bantu ba wansi ngaffe abatembeeyi atutunuleko nnyo Well, you know, these are views of the people down here in the city center. They are just expressing their views. They know that the president will be swearing in tomorrow, and they are just expecting a lot from him and his new administration. So I hope maybe the government officials are listening, and then something will be done to put into effect their views. This is Morning at NTV. Stephen Mbido Mfefe Sechibuga now taking you back to see you for a short commercial break, and then Romeo Usiku will be back with more interesting conversations. Keep it here on Morning at NTV.